Otambula mira kuwange. Kati oyagala nkutwaleko wa Kampala. Nawe kyakaleko. Kale soko gye nkusibe ku wantu. Nkusibe ku wano. Bintu ba. Kamami yakusituleko. Bebi. Kamami yakusituleko. Oli otya kati? Kale, tuli ku lifestyle, nze Waswa Emmanuel. Tuli eno side zegayaza ew'omukyala, Mama Miracle. Buuza ku bantu katono. Abatulaba ku lifestyle. Nsanyuse. Okay. Kubanga kwe mulimu tulaba. Nze Mama Miracle. Okay. Mama omwana gwe bayokya. Mama Miracle. Nandyagadde omuntu waffe omukubiremuko ku kifaananyi. Omwana oyo bamwokya ddi? Bamwokya ng'ennaku z'omwezi zaali bbiri. Lwali lumu. Okay. Nga mwezi gwali gwakusatu. Okay. Bwe twogerera kati emyezi mukaaga giyiseewo. Okuva lwe bamwokya. Okuva lwe bamwokya. Okay. Omuntu mu bufunze njagala omusiigiremu ekifaananyi. Kiki ekyaliwo ku lunaku olw'enjega? Olunaku olwo lwali lunaku lwa Sande. Okay. Omanyi nze ndi mukyala mulokole, nali nva ku kyaki, ndi mukyala muweereza, nkola mu baana mu Sunday school. Olunaku olwo nali nva ku kyaki, ne nsanga omukyala oyo neyibba wange. Bwali budde bwa kawungeezi. Ne musanga nga ava ku kyalo okugula amafuta. Naye kati nze ng'omuntu omu nalowooza nti kuba ku kyalo kyonna talina masannyalaze olw'empisa ze. Nalowooza agenda teeka mu ttaala ye. Ne yatuyitako ng'ayanguwa nga nze nkute Miracle ku mukono. Nnina omuto bracing namuweese ku mugongo. Ne tukkirira bwe twatuuka wano nga w'olaba wano tewaaliwo kigeekyo ekyo tukitaddeko lwakwekuuma mbeera. Ne tuyingira ne nzigulawo ennyumba yange. Mu fresca mwali mu kyayi, ne mpa abaana bange kyayi. Bwe nabawa kyayi ne nkuma essigiri. Ne ndaba nga mu bintu bye nguze temuliimu butto. Awo waggulu awo. Ndowooza kati ninnyo distance okuva wano ne wakati wawera. Ne ngamba Miracle, tulonye kyayi. Ngende ndete ki butto. Miracle n'angamba, mama tusibire mu nyumba. Ne mugamba nedda. Koma wali ewasenga okuleeta ki butto. Ne ngamba Miracle, kuma bracing, ngende ndete butto. Okay. Bafuna ku mulyango ne Miracle n'atuuka. Ne mugamba nkugambye. Beera wa
Nyumba. Obudde buzibye ate bwabweru teriiki. Yali awo ndowooza saa ng'emwewezi. Bantuuka waali ku myawo gw'ekikomeranga naye. Mira kagoberera. Ne mugamba Mira kunja kukuba. Kugambye ddayo mu nyumba. Kangamba mama kankukuumye wano nga wenkuuma ne bulesi. Ne mugamba kale ne nziruka. Kamba nziruka ne mpulira ne nnengera walaba omuntu ng'akulingiza ku kikomera wano wali ku nsonda y'ennyumba ate nga olumosi newaali ye neneeyongera okukolaki okutyamu bwe yannayimirira nayita Miracle nga ndaba omuntu muwanvu ne ŋŋamba kankoleki kanneeyongereyo neneeyongerayo bantu kamukuba nesanga omukyala ŋŋamba mameisa wasiibye otya nanga akaluvini mulwadde samalawo ddakiika ne nziruka bwe natugere ne ŋŋamba omukyala mpa butto abaana bange mbalese mu nnyumba mi blessing mulese mu nyumba Miracle mulese ku mulyango gwaki gw'ekikomera ntambula nenkola ki nenenda bwe nagenda mba nkomawo nishanga omukyala gwe nalese mu kkubo kayina omwana gwakola ati ng'omuntu ayaka atuntumuka omuliro omungi omukyala gwalese mu kkubo gwe nalese mu kkubo ng'aweesa omwana ng'omuntu ayaka atuntumuka omuliro omungi naye ng'ali mu mukubako ate n'ayina mugonga akutamye bwati najja nziruka nasiba bwe nti nemubuuza kiki ate oyo ani naŋŋamba oli awo omukyala nno naye ono omwana wonnakuba emiranga ne nziruka nga ŋŋamba banaye nze nfudde omusajja ŋŋenda mugamba ntya kati nze nalowoozaamu obwongo obwaddukirawo nti olaba oli asobola okwetaasa bweba nnyumba yeekutte olaba asobola okwetaasa yakabw ati olw'omuto tafuusevu ndo tuuka mu nnyumba ennyumba eri bulungi ennyumba eri bulungi najja n'abakyala b'okukyalo kuba bwe baawulira nga nkuba enduulu baavaayo ngenda otuuka ng'omuto wano we twali tumulese ng'atudde akyanywa ki kyayi naye ng'abadde waweeru akoze eki ayidde kyala ne bajja ne basitulawo omwana ne tuddayo ate eri gye tulese oli tugenda otuukawo nga bamututtewa mu ddwaliro ne tudduka 10 okutuuka ku ddwaliro dokita n'atugamba bannaye omwana abadde ki ne tumugamba naffe tetumanyi n'ambuuza obadde wange omwana ajja okutuuka ku lino eno essa namugamba simanyi naye mbaddewo naŋŋamba jangu obuuza omwana kyabadde nembuuza omwana nembuuza Miracle obadde ki ng'akaaba bukaabi munyambe mutaase blessing munyambe mutaase blessing namugamba Miracle mbuulira ozanyidde ku kuki namugamba ozanyidde ku ki mbuulira ozanyidde ku kando nti nedda anti mbadde ndi wali eri wabweru ne mugamba wa kiki ekikwokeza otuuka ku ssali neeno naŋŋamba mbadde nyimiridde wali eri mulyango gw'ekikomera nalongo nanjira amafuta nankolezaako akabiri omwana yasobola okwitinesinga nalongo yes era akakasa nze sirabangako ku mukyala era simanyi kiki kyabaawo naye omwana akugamba tya naye omwana ŋŋamba nti nalongo yeyanjira amafuta nankolezaako ki akabiriiti ne tumubuuza Miracle oba owulukira kati nalina bakyala bange ne baŋŋamba nti bannaye tugende ku poliisi okoleki weripooti ne mbagamba nedda nenzeeyo munda ne mugamba Miracle obadde ki naŋŋamba maama nalonga njiridde amafuta nankolezaako akabiriiti naye nnyamba otaasaani blessing olwo gwayogerako ye mute yabadde asigaddewa mu nnyumba ng'alaja nakimu blessing nyamba omutaase mwagala nnyo muganda wange naye nalonga ayinza omwana ali mu bulumi amafuta agamaze omwokya ayidda gwawo naye omutima gwo gukaaba kimu blessing neŋŋenda ku poliisi ne ndipootinga bwe nalipootinga wali budde bwakiro kuba twabeera confused ndowooza mpaka ssaawa nga mukaaga nga sinnagenda ku poliisi bwenzira engulu nagenda ne mbagamba nti omwana wange ayokeddwa mu ssaawa emu n'ekitundu naye nze simanyi kikikoze ekyo naye omwana agamba nti nalonga muyeeko amafuta n'amukolezaako ki ne bambuuza okakasa ne mbagamba nze simanyi naye omwana akola ki bwagamba amanya ne bampa akapapula akakwata omukyala n'enzira ne tudda ku ddwaliro omwana we yasookera twasula tutunula ekiro kyonna ng'omwana akaaba ng'omwana alaajana bwe ng'omuzadde nga kyekikuli mutwe nze ekyanjigira mu birowoozo byange essaawa ezo yali mukama
Sawezo mukama na muita ne mugamba mukama. Bobanga gosazeewo bwebati. Nja kuguma. Okay. Naye bobanga sigosazeewo bwoti sijja kola ki? Sijja kuguma. Naye nga buli alaba ku mwana akaba maziga. Naye nga nze ndi mugumu nga manyi mukama wali kubanga nabadde siva mu kkubo kya mulyo na nabadde nva kuweerezaani Katonda. Yeah. Umacho obudde we wacha. Nenda ba LC nali ku dwaliro nenda baba LC mbali balina gye basuze bakuuma kuliko defense che amani che apasoni we bichi bichi nimbalaba nkwa nenda n'obusungu obungi nimbagamba mmwe na maziga gampita mune bagamba mmwe nalope ensonga z'omwana wa nalopa omukyala nalongo ngagambi okuwa abaana bangu obutwa temwafaayo Molo okuba oli mukyala mukulu mwemula ndi mwana muto mwalowooza nti nteekawo byange. Ne bagambe essaawa zinayokeza omwana wange. Omwana ng'ali mu bulumi bonna badduka. Ne bajja mu ddwaliro okulaba ki? Omwana. Wali waloopa kudda ku poliisi? Nali naloopa ku poliisi. Omukyala oyo. Waliwo waayo nsonga ki? Enkoko bwe zaatukyankalanyanga n'embaata ng'azikuba. Nkoko ki? Nalina enkoko nzennundalunda. Ebikumakuma ng'omukyala. Omwami wange yali yagula enkoko enganda nga yaziddeyo mu kyalo n'embaata azireeta. Ng'ekikomera kino sinnaba kukisiba ng'omukyala akeera ku makya n'asimbye ebbaafu mu luggya lwe nga w'olulabye n'ayiwamu ki amazzi eddomola n'abizaayo ku luzzi. Kati nga bw'omanyi enkoko si muntu embaata si muntu tojja gigamba nti togenda wano. Nga tukwatagana mubuuza mbuuzi embaata ne zinywa mazzi. Nagamba embaata zammwe mmwe temuli basiraamu muli embizi. Embaata zammwe zirya amazzi zinywa amazzi gammwe ziyinza okuba nazo zirya ki? Zirya pooko oyo. Nsirika saamuddamu n'akuba eyasooka. Nedduka okuva eri nesirira eri ku ttooyi n'ezikira. Yagikuba papa okugitta? Olutalo we lwava. Obusunga buva wano? Olutalo we lwava. Ekikubya embaata zange ne tutandikirawo ne tuyomba. Olulala yali alina otukoko naye nga tufaanana bubi kati nali lubuto lwa bracing nga ntudde wano wano we tutudde nga ntunudde eri nga nfumbira wano. Enkoko ye nejja n'erya eki n'erya ennyaanya yange. Bwe yagirya n'enjigoba shi n'ekomawo n'enona endala n'enjigoba shi. Kati obusungu bwankwata sina gayi muko lubuto nga omanyi omukyawa olubuto nakwata erianda lino lye bafumbisa emmere n'enjikuba. Kati erianda lyayitako ye yali ava eri mu nnyumba ne limusibirako ku bigere n'ayomba. Awo omanyi ffe abakyala tetutera kusirika ne muddamu. Be namuddamu olutalo ne lulanda. Ekitegeeza empalana n'olutalo makati gammwe luzenga lubeerabeerawo ko? Luzenga lubeerawo naye nga lwonna olwa bulijjo koko mbaata. Nambaata koko nambaata abaana bo bakubye abangi. Bye babeeramu kye kyakya buli omukyalo. Bwe basanga mmirako simanyi lwaki omukyalo oyo yali alina obuzibu ku mmirako first. Ekitegeeza nti neebuuza obusungu n'obusungu gyabujja. Yajjanga kuŋŋaanya mpola n'agamba nja kusasulamu okwokya omwana oba. Yajja alina obuzibu ku mmirako nze bwe simanyi. Bwe yasanga ng'abaana bwe bwamugana alo ng'abaana bo bakubye omwana wange ng'abagamba njagala mukakkube. Bina bale bazanya bye balwana kana. Njagala mu mukube. Ate ng'olaba bali bakulu okay. Omuto. Njagala mu mukube. Nnyina wana soyo nnyina simutya. Bw'aba yagala jje tulwane. Okay. Era olulala mikwano gyange baali bakyadde wano eno. Ne bakuba miraka abaana be. Okay. Tanyega mikwano gyange be baavaayo. Ne bavuma omukazi. Okay. Kataba mukube. Bakukyalo be bautaakiriza saafuluma wadde mu nnyumba. Taata mirako yakomawo ne mugamba naye baana ba Nalongo nga bakuba nnyo mirako tugenda kukola tutya. Nalumba omukyala namugamba naye
abana abato tusabagana kukola ki kulwanagana kuzannya bazannya ne beekuba wuliriza ensonga lwaki kubanga Miracle yakulira wa Nalongo fenga twakazimba wano twazimba nga Miracle wa myezi ena nga Miracle sigamba nti oba Nalongo nze Nalongo siminaako buzibu kubanga we yafunanga akokulya yabeeranga nnyo n'ennaanansi watermelon Miracle ng'amuwa naye n'obeera n'ekintu ng'omuwa abaana be so simanyi busungu we bwava obukubagano bwajjanga bubeerawo naye nga nkoko bya bulijjo bino kati omwana agenze mu njega ayokeddwa briefly osookera mu ddwaliro oyitira kwegamba bakujanjabirako wa asookera mu ddwaliro waliwo ka kliniki naye kanenenene kali awo waggulu waabali baawe nasookera kubanze ng'omuntu we nalimanyi nga wenjijanjabira abaana bange nga mmanyi ekizibu kyonna we nkifuna nina kusookera era we nasookera dokita namusangawo nakola ku mwanange n'amuwa first aid naye kumakya nangamba omwana sigenda kukola ki mwana ayidde no percentage nene 95 point nemugamba musawo dokita ngenda kukola ntya nangamba ngenda kusindika ekiruddu kati nze mbirowoozo byange ng'emboozi gye mpulidde ku kiruddu buli agenda ekiruddu akola ki nemugamba nze sigenda kiruddu atlist nsindika ake ewalala nga nsambya Naggulu nangamba kankusindika Naggulu fe twali twakatuuka Naggulu ku geeti bwe tutyo bannansi abajja n'obugaali buno obustretch oba obwo bwe bateekako abalwadde bwe bajja webati ne bamukubako eyiso bangamba genda ekiruddu ate gye wabadde oganye mu kusooka kati nze nalowooza nti oba ekawempe bajjanjaba buli kimu n'oyitira ekawempe ne ŋŋenda ekawempe olwatuuka ekawempe ne bamuteekako ecupa z'amazzi nga takyasobola kwogera takyasobola kulya takyasobola kukola kintu kyonna ne bampa ambulance nga si kyalina kyakusalawo paka kiruddu ne ŋŋenda ekiruddu kiruddu omala ebbanga ki ekiruddu namalayo emyezi mu wiiki nga mpeza emyezi etaano gye wiiki gye naviirayo nga tewali nkyukakyuka yonna sigenda kukugamba nti ekiruddu tebaakola baakola baazanya paati yaabwe ne mukama n'azanya ki kubanga ffe ebbanga lye twamala ekiruddu ekitufu abantu baafa betwasanga mu woodi twali mu ICU intensive care unit betwasanga mbona baakolaki mwasanga mbameka woodi eyo ya ICU intensive care unit mulimu abantu munaana bonna baafa na Miracle y'owomunaana omusanvu ne gufa omusanvu ne baafa ne baleeta raundi eyali eddako ne musigalamu Miracle n'omwami baali bamwita Justus abalala omukaaga ne baffa be bantu nga 13 baafa ne baleeta raundi endala bonna ne bakola ki naye mu nsonga eno mukama siyinza kukugamba nti ekiruddu tebalina kye baakola bajjanjaba kubanga olubuto nga woolulabye lubuto lwa Miracle baalukola skin grafting kyekyekyo baddira paati eno ennamu nga onogamba ku kisambi ne basala ne bateeka awali ebbu baazanya paati yaabwe ne bakolako kye basobola ate tebangobangako mu ddwaliro lyabwe ate tebansiibula wabula Miracle yanafuwa nagwayo nga ye mwamula omulundi ogwasooka kubukedde TV nga amagumba gali kungulu ng'ebbali eyongera mulya atandise ovaamu amasira n'otuuka n'ogwamu essuubi ne mbagamba mumpe omwana wange ŋŋende mumutwale ewaka ne bagaana muteeka ku fyetalisi naye nze ndaba omwana akoze ki aweddeyo anafuye takyasobola kuwanirira anafeziya gye bagenda kukola ki kubanga omuntu we baba bamutwala mu fyeta bamusirisa n'abanga omulamu takyasobola giwanirira ng'ayinza okuyitako saasoma busawo naye kyonna kirowooza nze nga nze omuntu
Ntenga nawe mirundi mingi bajanga bamuteka ku theater list bamubika omugongo. Mm. Awe bamujjako kula nsonga yalinga munafu. Okay. Ninkomyawo Miracle wane waka. Mm. Miracle ena mukomyawo waka. Nemutwale yo ku munana waliwo mukyala janja bw'omuliro. Mm. Na Miracle njya mujjanja naye guno gwonna omwaka. Gwa mulina nga nze mulina. Gujja kugwako nga nkola ki? Ole ensimbi nga zivaawa. Nga tetulina wadde n'olwataano. Mpulirako nti ku nnyumba. Twakola buli kimu, omusajja owange yakola buli kimu. Tejjukira ekirudde lya go ge mazima genjoge. Mm. Buli kimu. Kya ssente. Buli kimu kya ssente. Nga buli kimu kituweddeko. Mm. Naye nalina mukwano gwange wa mawulire ku NTV. Mm. Nkyalo simumanyi naye mponikitinga naye ku simu. Mm. Yampe ssente mitwalo gaali ago. Ata. Muna mawulire ku NTV. Bwe nakomawo wano eno nga zembe esingirako. Tuma omwana ku boda ni mutwala ku munana. Banamu lipatira nyo kubana sente. Netu ibaza omukyalo okwe NTV. Omutima guwalaga. Ni mutwala nga ku munana. Mm. Na inga. Bulidu omutwala we notola yo ku sente mutwala etano. Esatu. Wezitu. Bwe batu. Wiki ne gwako. Bana ingezu sente mmeka. Kati ina wenjaga otuka ku pointe esembayo. Ofuna ekyo ekirowoozo ekigamba nti kati mpeddeyo. Mama Fina is the solution. Ekirowoozo ekyo nkifuna bwenti. Nze nakomawo wano omukyala yawo ky'omwana wange ne mwesonyiwa. Nga waali awo? Nga waali. Ngalo mwetunulako mutya? Nga si, nze nga simutunulira na bubi. Mm. Naye nga ye bw'akusanga mu kkubo. Ha. Ayagala akukoone nga azimba. Agamba singa kaafa akaana. Ne mwesonyiwa ne ngamba mukama gwe mwene ensonga omanyi ddi. Mm. Ne muvaako. Naye olunaku lumu. Lwenfuna ekirowoozo ekyo mba ntwala omu mba nafuna essimu ya mami eya mami eya mama Fina ne nkuba essimu nga muwala we yagikwata ne mugamba maama saba munyamba omwana wange baamwokya naye nakomyewo mu ddwaliro naye omwana nga ali mu mbeera ki ndi nnyo nnyo omwala teyangamba si bwe batyo bwe basaba obuyambi najjako essimu kati ngamba aleerewo nja kumalako. Mm. Bwe kiba kyetaagisa kutunda buli kimu kantunda ekijanjaba omwana nga akole ki awone naye ekirowoozo ekyo nkifuna bwenti naku lwakya kumakya nga ntwala Miracle mu ddwaliro. Mm. Owa boda ne mukubira essimu. Okay. Najja wabula teyali ono atuvuga yali mulala ku olwo ono namukubira essimu ye nga tagikwata. Mm. N'ensibawo kati kufulwe ye nnene n'endekamu ebisumuluzo. Mm. Omukyalo oyo yali awo kyalaani kye. Okay. Ne nkomawo. Mm. Okunoona ne ngamba owa boda tuba tutuusaa ne mugaa ebisumuluzo mbyerabidde ate nga tekuliiko awo tewaliwo geeti n'ayimirira ne mbaleka walinze ne nkomawo. Wabula mba nkomawo ne mpulira amaloboozi ng'omukyala agamba oba bazunza ki omulambo? Amaloboozi wagawulira n'okwa raundi? Ya. Nenyimirira. Ng'olota bulowooza oba ng'owulira amaloboozi ga matugala? Nga mpulira omuntu ayogera mu ddoboozi ly'oyo mukyala eyayokya omwana. Nti oba bazunza ki omuki? Bazunza ki omulambo mbu bagutwala mu ddwaliro? Wabula nze nnina okulaba omulambo. Nayimirira amanyi ne ganzigwamu. Mm. N'ensiba ebigere. Nawulira n'asiika. Mm. Nenzija wano nzijamu ebisumuluzo ekwa ne ntambula. Okay. Nentwala Miracle mu ddwaliro. Mm. Ne nkomawo ng'obusungu bunnuma waboda yali antutte yali alaba ebba omwana lyakola ki lyalina nagamba naye ugenda kukola otya ne mugamba I'm going to do anything kati mpulira nkooyi nga naye simunyumiriza ki kikoze eki kibaddewo wenkomyewo nno naki. Mm. Ne mugamba ngenda kukola ekisoboka. Mm. Ndabe ng'omukazi omuzza mu kkomera nga naye waliawo awulire. Mm. Kumakya nakeera nnyo
ninyambala. Okay. Nkubira wa boda nimugamba nenda kuvuka DTV. Naye simanyi waje kulashi. Yeri. Naye njagala ntwali. Nina obusente bwange, sente zonna zono saba ngenda kulashi. Kusasula. Kusasula. Natwala. Natuka kuvuka DTV kya mazima. Tebampisa bubi nganze bwe nali nsuubira. Nabwe eri enkola yaabwe babwe lukaminga. Bansaba endagamuntu ku mulyango. Ebyo tubimanyi kati awo nvuddewo. Maama Fina amala ayanukula omulanga gwo. Owulira otya nga Maama Fina ategedde emboozi y'omwana era olunaku lya kusteppinga mu maaso kiki ekyaliwo? Olunaku lwe baalaga emboozi y'omwana. Tani Maama Fina tannajja gyendi. Tannampita. Naku lwebaalaga emboozi y'omwana nasula ntunula. Bansonga abantu bankubira essimu. Sigenda kugamba nti abantu tebannyambye. Abantu bannyambye. Masimu gaavuga ekiro kyonna. Sula ntunula kyo kye ky'amazima abantu bannyamba. Abantu bannyamba lwaki ngamba nti abantu bannyamba nga n'omuntu gw'olaba ayina 1,300. Aziteekako. Azikuteera ku ssimu. N'omuntu gw'olaba ayina 1,000 nga alukuteera. N'owakasanvu n'owemmeka. Abantu bannyamba. Wayitawo ennaku ntini nnyo. Maama Fina n'atuyita ebulenga. Ne ngamba nyize. Omwami n'angamba si ye gwe mukyala gwe baayokera omwana. Ne mugamba ye. Maama Fina akwagala ebulenga naye. Ndi wano ku poliisi. Ekawempe mujje musangewo. Ekyamazima ewa Maama Fina twasangawo abantu wabweru wa geeti. Naffe twayingira. Wamwali ku appointment. Ne tuyingira tetwamusangawo naye wayitawo eddakiika nga 15 nagi. Mami yatwaniriza bulungi olunaku Maama Fina lwe yayamba omwana wange. Lwe lunaku lwe nategeera mu nsi eno nti Mukama. Teyerabira bantu be. Kwempereza ebbanga eddene nze taneerabirangako. Okay. Kuba nze nakulira mu nnaku ennyingi ndi mukazi mu nnaku naye olunaku Maama Fina lwe yayamba omwana wange lwe namanya nti abantu gye bali mu nsi eno nali muwulira. Ng'era nze ngamba nti omukyala oyo Maama Fina asinga abasumba ekyo kigambo nkikozesa. Nalwankubadde mbadde sinalaba Maama Fina. Naye nga ffe tuweereza mu machachi ag'enjawulo. Naye tewaliyo wadde n'omusumba eyavaayo okukola ki. Okuyamba omwana wange tewaali musumba yenna yenna yavaayo. Nze nkikozesa ne ngamba nti Mukama yateeka omukyala oyo mu nsi ng'ayina ekigendererwa nti asinga abasumba bonna be tuyina mu ggwanga muno. Kakati Maama Fina akuyimiriddemu akuyambye. Njagala otubuulire enkyukakyuka gy'ofunye nga Miracle ne Maama Miracle ne Miracle okuva Maama Fina yayingira mu bulamu bwammwe. Olunaku Maama Fina lwe yayingira mu bulamu bwaffe lwe lunaku nze olwasooka okukwata ku ssente nnyingi. Zaali mmeka? Bwali obukadde buna. Ssente ezo n'andagira osasulako amabanja agaali gabanjibwa. N'obukadde obubiri n'andagira okutambuza biki ebyetaagisa ku mwana. Tuguzeeko eddagala ly'omwana livumulaba lye bamuteekako. Tusasuddeko omusawo ekitundu. Mami yaddamu n'atwongera ssente akakadde kamu. N'otazidisclosinga nnyo naye azenga akwongera akulabirira. Kati njawulo ki gy'ofunye in between awo? Kubanga ffe twali tetulina kyakulya. Njawulo eri omwami yali takyakola. Okay. Ku ssente ezo nazikwata ne muwaako. Omwami. Akakadde kamu. Maddayo n'atambuza emirimu gye. Era kati akola? Era kati akola. Okay. Asobola otulabirira. Ekitabaddeewo luli nga Maama Fina tannajja mu bulamu bwaffe. Oga yakuwa essuubi n'obulamu omupya? Yampa obulamu obupya. Nange mpulira ng'omuntu kati. Yafuna famire? Kubanga mbutufu engeri mami jazze olwaleero wano nze mbadde sikisuubira. Mbadde surprise? Mbadde sikisuubira. Amazima mbadde
kubanga olabira ddala akwaniriza ng'omwana we nga gwazaala naye ng'akulabye bulabirwa bizibu mu butuufu nze mpulira nnakyuka nali ninga yali talina famire kati ndabika ng'eyafuna famire mu bigambo nga bitaano omuntu alaba mama Fina nyonyole mama Fina yaani mama Fina nze nyiza kumwogerako ebigambo byange bitini mama Fina mutwala ng'omuzadde azaala buli muntu gwatajja mundaye mama Fina mutwala ng'omuntu mukama gwe yakeera ku makya n'ateeka ku nsi ng'omwana ayimbye oluyimba waagambye n'amuteeka ku nsi nga buli muntu yenna yenna yeetaaga ayina kutuukira ku ye kati nze ne miracle mama Fina ye muzira waffe okumala emyaka gyonna gye tubimala mu nsi muno nze ye muzira wange ye muzira w'omwana wange kubanga sigamba nti sinawe nzaalibwa nyinaayo gye nzaalibwa naye tewaliyo muntu yavaayo nga mama Fina tesigamba nti abanene yali mu nsi muno mu ggwanga ye munene banene bangi baalaba amawulire naye mama Fina abaddewo ayimiriddewo mwene embeera nze kuba weyampa ssente ze bulinga nalowooza oba kikomyawo naye yaddamu nankubira essimu nambuza mwana wange omwana ali atya mu butuufu mama Fina muzira wange Amina kakati omutooli bamuyita Nahia jako wano katono omutooyo yakwatibwako nnyo ku nsonga ya muto munne era bw'atyo na yasaba omukisa mama Fina mutuufu yamwaniriza n'amuleetako wano ono ye mukyala mama Miracle baako ekigambo ky'omugamba nga ggwe Nahia neyongera ku ddoboozi nkusaba bambi togwamu maanyi mutabani wajja kutereera naaba abamutuusaako obulabe bajja bakolako obwenkani mama Miracle baako ekigambo kimu kyogereza omutooyo Nahia omukwano gwakulaze n'omutima omugabi gwayagala okufaanako nga mama Fina Nahia nze bye nnyinza okugamba mu bulamu bw'ensi eno oli mwana muwala olaze omutima omuvumu era omugumu olaze omutima ogwagala abantu olaze omutima ogwagala abato banno nsaba mukama akumpeera ekyo ky'osinga okwagala bw'oba oyagala kubanga mama Fina akikumpeere nsaba mukama akunsasulire obudde bwo bwonna bw'otutte ng'oyiyiza mama Fina ne Miracle oluyimba abukunsasulire nsaba talenti yo togituulira nsaba mama Nahia totuulira talanta ya Nahia Nahia muleke ayimbe ye kyawulira ku mutima gwe bw'aba asazeewo kuwaana bantu mu ggwanga abakola ebirungi muleke newe kuba kuwaana Pulezidenti Museveni nga yakoze ekirungi muleke amuwaane kubanga Nahia leero kyandaze nze mbadde sikisuubira atuumye mama Fina erinnya lye mbadde sisobola mmutuuma ate nga na kibadde kinkakatako Nahia okuba na leero ofuuse mwana wange ofuuse mukwano gwa Miracle ofuuse muganda we era ngenda kubeera n'eshimiro mbeere nga nkuwulizaako kuba mu butuufu okoze ekintu kye mbadde sisobola kukola mama afe omunsasulidde era ompoze ebbanja mukwano kale tuyanziza mama Hajjat omusisinkanye obadde ng'omulaba ku TV leero obaddewo you have witnessed baako ekigambo ky'oweereza eggwanga ku bintu by'olabye bannange nsiimye nnyo mama Fina neneeyongera ku kigambo okumwagala mama Miracle
mwaga de nainti yebaziza mama fina mulabye nga amwebaza we bali kumwebaza we bali kusima okay abantu abali yeyo nga mulina obusubuzi kanange tufuneyo ba mama fina abalala tufuneyo ba mama fina abalala kubanga mama fina yayamba omukyalo ono n'omwana we okay fenanga mu butufu fa abamutu ali agadde okuyamba naye olusi tetulina busubuzi naye abantu bonna abalina obusubuzi fera kyovola omwana wange esaze waayi yakayimba mu butufu nga fe obusobozi bwaffe buli mu luyimba kubanga oluyimba bigambo n'obigatta n'osendinga message message eyo twagiyimbidde mama fina nga tugijja kulaavu gye tumuyinako n'obuyambi bwazaagabira abantu abazadde abantu mwenna abatulaba onnange nsaba mufune ekisa mubeeremu n'ekisa omuto nze ndi ticha obala kuba ndi ticha mpulira nga saagala nakulaba mwana wange akaaba nalaba mira ku mutufu n'empisibwa bubi so nsaba abantu mwenna bw'oba ofunye obutakkaanya ne mukulu munno tukyogereko abato tubibajje mbambi abato tubibajjemu kubanga bwe banaakula balina entalo zaabwe ez'okulwana ng'abaana fe bolaba nze mamba abaana abato ne mbagamba mama wo bw'aba ayomba ng'omwana omutoto olina kukibeeramu taata wo bw'aba ayomba oba waliwo olutalo kati omwana ono mmirako entalo z'abakulu zimutuusizza ku kino yazigwamu mu butufu naffe abakulu abantu bano tubasaasire tebalina musango ate katonda atulaba bannange buli alina kyanyigiriza omuto oba mwana wa bbaawo oba wa neighbor oba waani katonda ali eyo waggulu akutaddeko omutima akulaba ajja kukusasula bwanaaba takusasudde anaasasula omuntu omwana wo lwaki oleeta ekibi mu famire yo abantu batandika okuboogerako obeere mu mawulire ng'oli mumawulire mu bubi ng'oli mumawulire mu bubi abatulaba bannange tweyambe fe tubadde leero mumawulire ne maama fiina nti byassanyu tumuyimbidde oluyimba batu katonda atusaasidde tumulabye era tumwebaza nnyo n'abali ku lifestyle bannange mwebale tulaba mwebale ku subscribinga mwebale ku hajjati Mrs. Byungozzaamu okuva ebunnamwayango be n'abaana abalina abaana abato ku Golden Balls deke ya nursery school abalina abaana abato nga mwagala bakole babeere ne talent Golden Balls ly'essomero omwana oli omuwala yayiyiza oluyimba mwana muyizi wa Golden Balls era ne mu luyimba omuwulira nga ali waana so fe tugezaako mu Golden Balls okuyamba abaana to develop their talents omuyimbi kuzanya comedy gezaako okubatendeka kale tuyanziza nnyo kale kyekyo Mamira.